Edwin. Tuluddewo. Tuli mu kwefumaafuma. Kufuna maanyi. Kwogerako gye muli. Nze erinnya eryange. Nze Nantongo Tebu. Era nga mbadde muwala. Ndi muwala w'omugenzi. Kati. I'm going to go to the house. Later, I got again. I'm dwelling. Nemugam, say you look in. I'm dwelling. But try to move to the Nanga. The number was there, put that, Nasa was it. Jane is Sibalaba. Nemugamba, ah, sure. So you know, Punda Bakongas in the great the world. You don't gamble to end up fighting with you. Then I didn't move from here, try to move from here or Muyango. Now to estimate to a corner to run on tape. Then I didn't get a tiger and call a chip again. Then Sidam named the Mandemoga to gain them. Now to come, I'm pay your lunap most for the one. But not many carrier to add it. Had a watch on Zen, it won't try each subi. It was a week, sister. How come I got the Tumu Janja? Era baganda bange abalenzi mbeebaza nnyo John Dofta mwebale bujjanjaba taata mwebale nnyo ne bamaama mwebale bujjanjaba taata naye akirabye tubasaba kaakati mwe bwe tulaba. Mani bulungi fine tutwale tugenda mu ddwaliro okulaba taata. Naffe atukwasa ekikonde nga mwetabawa. Kitegeeza yalaba nti omwana omuwala abeera nnyo ne taata. Mubeere bataata, mubeere taata waffe. Era nze wano ngumidde kummwe. Ngumidde kummwe bakyala baffe. Nemulakonga ali mu government. Era enjawulo mbadde njikola ki? Mbadde njiraba. Ate tekomye okumuwa mulimu. N'omubeerawo ne mbuna obuzibu bwonna bwabaddemu. Webale kumujjanjaba. Tekibadde tujjanjaba Muzeeyi naye nga bagamba ne Afrika mulina. Tukwebaza nnyo nnyo. Mukama akuwa omukisa. Naye era kituufu taata abadde abisaana. Kuba pulezidenti taata abadde akwagala nnyo. Nnyo. Okumanya nga taata abadde ayagala nnyo pulezidenti. Nze nzijjukirako olumu mu 2001 nali nsomera ku Shimoni. Ne nzijja nga nnyimba hajalagidde tugwebeesijja obulumu. Muzeeyi yangwa mu kikomera muno nsinde. Era enkeera teyalekawo kameeza. Bagambe ekigambo ekyogera muno kirina kuba ki? Museveni. So pulezidenti taata abadde akwagala nze nakiraba nnina emyaka P6 nalina emyaka 11 naye ne nkiraba nti taata wange akwagala. Kitegeeza naawe olabye okwagala kwe ate n'omujjukira. Tukusaba nti mukwano gwo tabeddeewo. Ewe tuli musaayi gwe
Agenda naye abeereyo ng'atulaba bulungi
nganafa akisalira omukama abawa omukisa era abakuumi oluganda amanya gange ezinaka nja kujosefini nga ndi mukyala mulokole nze taata waffe abadde atwagala taata ngakuba nesimu n'okugamba naka nja kunkyaye walagawo omugamba dadi nja kujja nkulabeko olumu ntambula nnyo dadi ndwaba omulaba naye dadi yangambako nali mu P6 kuba nze mbadde nnyo mu balokole omugamba dadi lokoka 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 ojja mu kirokole nangamba akati gwogira onkumira ekifo nze wenaba nkuze nga naawe okuze nze nja kuba musumba gwe okwate akabo kaffe akaseeta nemugamba kale era bwe nali mudwaliro nakimujjukiza nemugamba newagamba ngobwe okula ogenda kufuuka musumba nkwate akabbo nga yawo agamba nze mpulira ngenda kufiira mumaanyi omwana afiiridde mumaanyi nemugamba ago ogenda kubuulira njiza naye kama tashigamiza naye ffe buli kimu tugamba nti mukama asigala ye mukama nebaza nnyo bannaffe abatubeereddewo abayimiridde naffe mu mbeera eno gyetulimu eya taata okuba nga atugenzeeko naye ekisinga obukulu nebaza nnyo maama ono tujja wano maama n'omuganda nakugulira nakugamba ozeba bataatawo nti munange yakafuluma naye nkyo okola ki okeerako nze nzijukira maama kyesigenda kwerabirako nava mu siniya 6 nga maze ebibuuzo muzeeyi nagamba oli mu siniya 4 gweogula pakati oyagala kunziba ngawumanya efujjo lye maama nagamba njagala katendeza omwana oyo agenda kusomera ayingira yunivasity natuula awo maama nazirinda nenyingira yunivasity nga maama yanyingiza nazibanja paka webantikira nga bwewenzijangamba omwana muwese nti agenda asomera omwana muwese nti agenda asomera maama tatulagajirangeko mu kigambo ky'okusoma ku kusoma atabuka waakiri ekirala naye ku sente fees z'okusoma maama mukama akuwa omukisa era kugumye mukama akugumye sirina ebigambo bingi naye mukama aba omukisa kungubazi nabeemu kulwaniriza amanya nze jontamale mulungi ndi munamateeka nga nkolera paalamenti ya Uganda nina okunyolwa kungi mugesa naye nesanga nga nina okwogera ku taata abadde sitaataekaaa taata alina abaana bangi taata alina abaana bangi tuli wano tulina baganda bafaanana ekyengera maama ono abadde abaaniriza naye twatwala taata mu ddwali yakuba olukiiko wano n'agamba abaana mwenna gye mugene taata wamu tumutwale mu ddwali taata nga bwemumanya ebintu birya abikula bya kisaazi yali agaanye maama owekyengera najja wano nebaganda bafaagalala babiri abawala netutuula wano akagamba maama etaata etugamba taata tuga taata ojja kujja era ojja kukomaawo taata paka kufajjo zibadde sikiriza nti taata yanzuuka kuba twadde tuyitamiriza ebyobulwadde bwe taata bamulongoosa ebyendandoza muganda ngeo taata amalatebagula babiteekamu kuba twagula mu meshi nga babuteekamu obuwaya meshi ebyenda nakumawo akkyebwekuolwo nali nkyali mu ddwaliro neyeesiibula yangamba kankuyongere etambule nagenda okumulaba ngaatude ne muyanga ithink jwista yandika mu ddwaliro
namulaba ku TV nti yesi era mu faili baawandiikako run away yadduka ye nga yesiibwe ne bikabadde abikola bwati taata n'okufa jjo ekimu ku bintu bye ngenda okulwawo nga seerabira kitaata bwe nagenze mu ICU nga bagenda omuteekamu akapiira yantunuulidde n'agamba ono omusajja alina diguri nyingi alina masters muyivu lwaki tugamba bantu bano nti bino si byagala ne mugamba taata abasawo bakugambye nti the only course of action gye balina yakutrainiza masika muki kamuli mumawnagamba kale taata ali patikira nnyo mu bantu bayagala mumateeka era abasawo bamukwatako sula abasawo biri tubadde tubeetondera buli lunaku nga tugula kufukamira lwa taata olunaku olumu ayinza okujja nagambaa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 a
ngakyo kunyiza ngakyo kunyiza yinga yagalo kunyiza yangamba story emuti waliwo musajjeta yalina abachara babiri nga abachara abo bayomba ne bamugamba asalo musango ani yansanyo bona bogete bakulu bange zempozo kwa okano kona abalala zenja kugera nyo ku mukwano gwa taata kwangera abasinga wano obudde abasaasira Maria Maria we abasika okukula ne taata mama yangambanga nga bagamba twagala kulaba ku Maria tamale taba ku programu nga tagambye ng'omwana wange Maria era nze taata yanjagala nnyo n'akuzala ekyekyo nze nga mama yankubanga nzigyemu ekyekyo naye nga neekweka mutoyi ne nina taata ng'era amubuuza nnyo naye lwaki okuba nnyo Maria anti omwonoona nze nga taata wange tasobya nze taata wange tasobyangako mu maaso gange era ne bano bakimanyi taata wange nga muzira wange nabunfolowe nga ku status zange silwabo nga sinateekayo taata era simanyi wengenda kuweerawo kuba taata abadde mukwano gwange nnyo n'okusinga maama nga mwami sali kwagambe obulwadde bwa taata bwatulimbalimba nagendanga okukola nga ndi mugumu nti taata agenda kudda bw'okubayo duba kyakugamba taata gyali lero yalidde lero yanyumizza lirabadde ne banne ne tukuma nze mbadde mugumu nnyo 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 nga manyi taata akomawo nga ne mudwaliro nlwawagendayo naye maama we yankubira ku lwokubiri nagamba Maria lero nyukako mangu tolabe ku taatawo embeera si nnungi nenavayo ku mulimu ndoza sawa nga munaana ne ntuuka ekisubi sawa kumi nasangawo mmiitingi mwami sali yaliwo baba John ebekulu n'abalala era embeera eriwo tetiisa nti yakufa omulwadde ali bubi nedda twali twogera ku bintu birala nnyo mama nagamba lindako okugenda tuke tulaba embeera nengamba baba John oyo nti bade njagala ndabeko taata mu ICU nanga Maria tibajja kukkiriza ne mugamba kale kamulingirizeeko wano ne mulaba taata ng'anyiridde nnyo ng'ayebuse nnyo nezitayo ne mbagamba taata anyiridde agenda kuwona kumbe ng'atulimbalimba yanyirira nnyo okusinziira ku twamutwalira ne tubeerayo mulwali ne tulinda ono konti najja we yangambidde ejjoze nali saagala kuba menya mitima naye nze mbeera nali nkirabye kuba baba jonejuga yali angamba ale ddala ne batugamba okula tusubire konti ajje nali konti nga yeebuzaabuza batumugamba kukozesa kontakisi z'eddagala lya mmeka nga bwe yeebuzaabuza natugamba enkya mu mitingi tugenda byogerako n'abasawo kyokka ye ng'amanyi tagenda kukeza era twavaayo tukumye nabayo ne maama oyo sawa nga bbiri ne tutuuka ewaka ne twebaka nze neebaka nze nali nkyali mu feezi wano eyokwebaka ne mpulira maama nga alaajamu ne manya nti taata